nyimba za Angel Sekandi naye ziri ku teepu ya Kafeero. Oluusi baabeeranga ne teepu bwabaawulawo oluusi ate bwebe ey'abasatu nga kuliko Angel, kuliko Po Kafeero ne Ndagire Nabitaka. Abantu bameka? Era kulabako yategeezanga nnyo abantu abo nga kasitoola Bandagire Nabitaka ku stage omanya Kafeero akola ki? Wali. Omanya yaddako awo. Era olumaliriza baluusi baazannyanga oluyimba olwandagire ne baluzannya ne Kafeero. Kafeero ye n'asigalawo. Ekibiina kigode oba show egende mu maaso. Bwe bityo bwe byabeeranga. Kati Kafeero bw'amala okufa mu 2007 abantu bonna nga teri abakase bwe batandika okuba oluyimba olwo obulamu bwe butyo ne bagamba nduno lwa Angel Sekandi. Manager wa Kafeero Kizito nga ne Sekandi tannakyogera yayogera ensonga ng'ali ne Maaka Makumbi n'agamba Angel yawandiika ennyimba nnya n'agamba nti ennyimba ezo nnya Angel teyaziwandiikira Kafeero, yaziwandiika yaziyimbe ezo nnyimba. Angel mu kuwandiika ekiruubirirwa tekyali kyaziwa omugenzi zaali zize zituuka zitya okubeeza Kafeero. Buli bwe mufaanagana abantu batwala nnyo oli eyasooka. Bw'owuliriza oluyimba ssaawa y'okuzaawa luyimba lulungi nnyo lw'amaanyi naye Walumbezaaya alubikka naye lulina ebigambo bitono. Oza lwaki alubikka? Nti luli lwe lwasooka. Tulabe n'obulamu bwakookoonyo mutuwanguzi wange naye luli lubikka. Ekirubikkisa luli nti luli lwe lwakola ki? Era singa essaawa y'okuzaawa ye yasooka Walumbezaaya ate singa naye yabikka luli. Mpozi essaawa y'okuzaawa ya Angel. Era Kizito akyogera manager nga talina n'amukase. Gambye yatandika n'okukyogera nga ne Sekandi takyogerangako. Okwo siko bayita okusiima omuntu. Nagamba luno oluyimba gundi ne gundi ye yakola ki? Ye yaluwandiika. Ekyokubiri abantu babadde baddira Sekandi kiri kye nagambye nti Eriya n'Erisa ng'era bamutwalira ddala nga Kafeero yennyini oba ng'omuntu eyadda mu Kafeero. In fact n'olunaku lw'okujjukira Kafeero watawaawo Sekandi ne bw'abanga abadde tagenda kuyimba bw'abulawo ekivvulu ekyo kibanga ekitaggumidde. Export TV to the world. Nkwaniriza mukwano gwange atulaba ku Export TV. Olunaku olwaleero tuli mu ssaza lya Beene ery'Ekyaggwe. Tuli ku kifo ekimanyikiddwa nga Lovia Motel kisangibwa mu kibuga Luwazi. Ate kati eno video oba ogirabye before ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwokuna ojja kuba olina okujja n'onyumirwa endongo ya Frigo n'omukulu Eddie yaweta Voko ku Kidoso bakoowodde mujje munyumirwe family mujje. Kakati ensonga ebyoso lwaliro ekipayopayo waliwo ekigenda mu maaso mu mawulire oluvannyuma lwa family ya Angel Sekandi okuva ne bategeeza nti ezimu ku nnyimba za Kafeero ez'amaanyi zaawandiikibwa omukulu Angel ate oba oli awo n'ataweebwa bimuli bye ebimugwana. Olunaku olwaleero tufunye ku bantu abaludde ku kisaawe kya music abazze bamwekennenya omwetegereza babeeko bye batugamba tufune obutangavu. Mutaayi wangisanyusa okukulaba nange okukusanga. Muli mutya? Tuli bulungi. Kyaggwe ye mulungi era mwebala okunnoonyaako. Enkuyege zikyankubira enduulu ng'azirinako omusango. Akulaba omwanjulira erinnya? Nze Kiwuuwa Charles James Mugenyi. Taata Faith Smart the small giant. Taata Faith otandise bya Taata Nabumba omumanyi? Taata Nabumba mumanyi. Naye nze nnyinza okubanga mwabo oba mu bantu bonna be baali bayise Taata Gundi oba eryangeri eryakwata ne libanga na linnya lyange. Nga ate gwe gusoso liwulira olwa kyewuunyisa nnyo. Owaayi ebintu ebiri ku mawulire obiwulira? Ebyaki bingi ebya Kafeero Angel Sekandi ne mukyala we obiwulira? Mbiwulira. Tuviire ku ntono. Omukyala Angel Sekandi agamba omwami we taweereddwa mayinja na bimuli bimusaana ng'ate yagatta ettofaali ddene ku bulamu bw'omugezi Prince Job Kafeero. Tutandikira awo wennyini naddala ku luyimba lwa Walumbezaaya. Walumbezaaya. Yes.
kati nze bwe mbadde neeyanjula nkugambye nti nze kiwuuwa. Kiwuuwa kitegeeza omuntu eyeddira endiga. Bwe kyanzaalibwa sirabanga ku muliga mweru nasookera ku kiwuuwa. Eryo luliba lwa birala okunnyonnyola erinnya lyange. Naye bwe mba nkugambye nti kiwuuwa Omuganda, kitegeeza n'engero z'Abaganda nkola ki? Mba nzimanyi. Waliwo olugero lugamba nti twalina enguli gundi ng'alimba. Nguli omuntu eyaffe dda. Lugero oba njogera y'Abaganda. Twalina enguli gundi ng'alimba. Enjo Sekandi mukwano gwange nnyo ng'omuntu. Era ne byogera wano osobola obimwogerera mu maaso ge ng'atudda. Osobola obimwogerera ne mukyala we nga waali. Mukwano gwange ng'omuntu. Naye waliwo oluyimba lwe yayimba olumu n'agamba nti ow'enkima ebyo byo biwanvu ng'era ebyeriya n'ebyerisa ddala. Dayini eri mu luyimba lwa Sekandi nti eby'ow'enkima byo biwanvu, ebibye ne Kafeero biwanvu ng'era ebyeriya n'ebyerisa ddala. Abasoma Bayibuli bamanyidde ddala nti omusika w'Eriya ye yali Erisa. Kaakati Sekandi yali akulaga nti awaava Kafeero wadda ye bo balinga ba Luganda. In actual sense, message statement ekola sense. Ayinza okuwambala engato. Ayinza tewali muntu afaanana munne. Ng'era bw'onaagamba era nze ntera nnyo okuwulira abantu abaziika ne bagamba nti nno tufiiriddwa omuntu atazzikawo. Azzikawo yaani? Teri muntu afaanana munne. Kubanga oyinza n'okwekanga nga omusajja omukyafu ku kyalo yayigiriza abaana obuyonjo. Omuntu asinga obukyafu ku kyalo yayigirizwa abaana abato obuyonjo. So ate asinga obuyonjo biri opposite. Kubanga omwana omuto ayinza n'obutamanya mugaso gwa kuba muyonjo ng'alabiddeko oli ayambala amasaati g'ameeru. Naye ate singa omugamba nti gundi mwana gwo ogaanye okutundula envunza mu bigere onaabeeranga gundi. Atya addukirawo kuba oyo tayagala mufaananyi. Ojja kugula obeerenga gundi. Addukirawo n'ayoza. Naye oyinza obutamutiisatiisa nti wandibadde oyoza olabenga oli ow'essaati enjeru. Oba okitegeera? Kaakati mu bulamu teri muntu yenna azzikawo. Naye osobola okukola ekintu ekiriraanye ekyoli. So Enjo Sekandi ayinza okukola ekiriraanye. Kubanga ye enjo amaanyi ge byasobola bingi. Ne Kafeero byasobola bingi. Kafeero bye yali asobola oba oli awo alina bingi nga Sekandi tabisobola. Ne Sekandi oba oli awo alina bingi byasobola nga Kafeero takola ki? Tabisobola. Naye ensi etambulira mu kubeera wamu nti baali wamu era ne bamanyika ng'abaki? Abantu ng'abooluganda. Kaakati bwe tudda ku nsonga eno nti olugero luli lwenkumenyedde nguli nti Kafeero Sekandi yafuna omukisa munene ogutafunikangako ku muntu yenna yali ayimbye ku kadongo kamu. Nze ndudde nga mu studio mbeeramu oba nnyo nga tukola ennyimba oba ng'ennyimba zikolebwa. Omuntu asobola okujjaawo n'oluyimba nga aze n'ebigambo byawo bingi. Kati aba ayimba naawe mwennyini ng'oluusi tolina muyimbi n'akubuuza naye wano wandibaddewo kyoba gwe mwennyini n'omukoonako n'omugamba naye woogambye nti ssebo nviira wandigambye wandibadde onviira ssebo. Ekigambo ekyo oli agenda owulira nga kirungi okusinga ki? Okusinga ekikye. Ne mukuleetinga ebintu ebikola ki? Bibeerawo. Oba okitegeera? Naye ate tekijjaawo kubeera nti kyansi eno gyega nti gye yafuna nti kyali kisoboka ne Kafeero okufa ne watabeerawo n'amawulire googera nti Sekandi alinako ennyimba ze yawandiikira Kafeero. Kwaba akadongo kamu ekyo tebatera kukikola. Naye Sekandi gye buva ne gye bwenkana okuva Kafeero we yafa baakyogera nga teri abakase. Omu ku yasooka okukyogera yali Kizito manager. Eyali manager wa Kafeero Godfrey Kizito. Omusajja oyo muganda wa Mbalire Kateeteeyi. Era baziikibwa wane Nakibizi mu Buyukwe. Omusajja oyo yali manager wa kulabako Gita Singers okuva lwe yatandika mu 9 emeka
mu 92 ye Kafeero bwe yali yakafa ne bakuba oluyimba gundi olwa obulamu bwe butyo olwa Angel. Ffe abaali bagoberera kadongo kamu b'ennyimba twali tukimanyi nti lwa Angel. Kubanga lwaki twali tukimanyi nti nze kitange yali atunda compact oba ze tuyita tape. Kati nga tape esobola okujja nga sekandi kwali mu kafaananyi. Era ku tape za Kafeero kuliko ennyimba za sekandi nnyingi abantu ze bamanyi nti oba oli awo za Kafeero abatagoberera ezadde ly'ebikweno Polini abasawo tuba tetulwaza katinka abasawo mube n'ekisa nnyimba za Angel sekandi naye ziri ku teepu ya Kafeero. Oluusi babeeranga ne teepu bwabaawulawo oluusi ate bwebe ey'abasatu nga kuliko Angel kuliko po Kafeero ne Ndagire Nabitaka abantu bameka. Era kulabako yategeezanga nnyo abantu abo nga kasitoola Bandagire Nabitaka ku stage omanya Kafeero akola ki wali omanya yaddako awo. Era olumaliriza baluusi bazannyanga oluyimba olwandagire ne baluzannya ne Kafeero. Kafeero ye n'asigalawo ekibiina kigole oba show egende mu maaso. Bebityo we byabeeranga. Kati Kafeero bw'amala okufa mu 2007 abantu bonna nga teri abakase bwe batandika okuba oluyimba olwo obulamu bwe butyo ne bagamba luno lwa Angel sekandi. Maneja wa Kafeero Kizito nga ne sekandi tannakyogera yayogera ensonga ng'ali ne Maaka Makumbi n'agamba Angel yawandiika ennyimba nnya. Olusooka n'agamba Angel yawandiika oluyimba Kampala mu kooti yali lw'amaanyi. N'awandiika oluyimba Essaawa y'okuzaawa nalwo oluyimba lw'amaanyi. N'awandiika Movia nalwo oluyimba ne gwe mwandabira nsusseeko. Ennyimba mmeka? Nnyo. Era abazze bagoberera emboozi mwami Kizito Manager agyogera tewali n'akoze eki nga ne Angel tannakyogera nako. Kaakati nkuzzaayo nti omuntu asobola okubeera nti tugambye Angel ye yaluwandiika Kampala mu kooti naye mukyala Kafeero ate alina ekigambo kyanyumya era nga kiri mu Kampala mu kooti ng'ate Kafeero ye yakissaamu. Weewaawo ffenna tugamba nti Angel sekandi ye yaluwandiika. Mukyala Bisirikirwa yaliko ku leediyo emu n'anyumya n'agamba yalina oba yagamba mwannyina oba ani either yali mu poliisi oba wa looya oba nga looya aba mukodomi wa po Kafeero. Kati baba batudde ewaka nga banyumya. Kafeero yali wa bigambo bitono nnyo. Kati nga banyumya kati eri ono kyava anyumya nti kooti adijandi oli ng'anyumya mboozi. Kati awo omulamuzi we yakomya ki kooti eyo. Kati po Kafeero ekigambo ekyo yali takiwulirangako ng'omuntu. Kumbe ye mu busirise bwe babadde nga banyumya emboozi naye nga ndowooza ataddeyoko omwoyo. Kyava amubuuza muko yayogera atya? Kafeero abuuza ono mukodomi we n'agamba yagamba kooti adijandi. N'amubuuza nga kitegeeza ki nti omulamuzi ng'awummuza kooti. Kyava amubuuza kya lulimi ki? Po Kafeero yabuuza oli mukodomi we n'amugamba kya Luzungu. Kafeero n'aseka nnyo. Kati bano tebamanya nti waliwo oluyimba oluli okukolebwa oluyitibwa Kampala mu kooti nga ne mukazi we takimanyi. Kati bagenda okukyekanga nga kiri mu luyimba kooti adijandi. Kino kye babadde banyumya muki mu mboozi zaabwe. Omulamuzi n'asaba tuwummulemu. Mukodomi we mbu yaseka nnyo n'agamba omusajja yakitubuuza enfunda n'enfunda kitegeeza kikumbe abadde akiteeka mu luyimba agenda kissa ne mu luyimba. Kitegeeza nti mu composition y'oli naye yalina bye yateeka akulaga aba akulagize nti n'ataddemu ebigambo naye tekijjaawo nti oli ye yakola ki ye muwandiisi waki. Kaakati mu mboozi ya Kizito Manager yagambanga bw'ati kubanga ebirwa byerabirwa yazinyumyanga nnyo ku pulogulaamu ya Maaka. Yagamba bw'ati
n'agamba nti ennyimba ezo nnya teyaziwandiikira Kafeero, yaziwandiika yaziyimbe ezo nnyimba. Enjo mu kuwandiika ekiruubirirwa tekyali kyaziwa omugenzi, zaali zize zituuka zitya okuba eza Kafeero. Bwe yaziyimba ne zimulemereramu zitya okuzaatula mu kuziyimba. Yewandikidde okuwandiika n'okuyimba bya njawulo. Ate batugambye mbu yamanyi n'okuwandiika nga tayatula nga asirise kimugumi. Kati okuwandiika n'okuyimba bya njawulo. Omuntu ayinza obutaba na ddoboozi naye ng'ayiiya nnyo. Kaakati alinamu embeera ey'obutonde ey'okunanaagira. Eddogo yiyi batugambye omuyimbi munene. Ebyo byo sibimanyi nnyo. Anti omukyala yakirambuludde. Simanyi nnyo naye kyensinga okumanya nti nno obutonde bwa ennyimba ezo nti teyazaatula bulungi. Kyamuliko ekyobutonde bw'okunanaagira even before nga tannatandika kuyimba. Nze ebbanga lye mmulabye bw'atyo ye bw'ayogera. Nze ebbanga lyange lye mmulabye kati simanyi buto bwe. Anti alinamuko ebigambo enjogera yeyagala okufaananamu ey'ono omuvubuka ono ayimba ng'ayimba ku speed gwe bayita akulukuta. Obwo buba butonde bwa muntu era ne gundi bw'ayogera Steve Jean naye si muyimbi. Kaakati nti ennyimba zimulema okwatula. Kati ono ajja aziyimbe, Kafeero aziyimba naye ng'oli aziwandiise ku ye. Era abamu bagamba mbu kigambibwa nti Rosette Nakubulwa oyo Senga Rosette ye yamuleeta Angel Sekandi n'amutwala papasire kuwandiika music. Ayingira kulabako singa muyimbi wabula ng'omuwandiisi. Kulabako yagiyingira ng'omuyimbi naye Senga bwe yajja okuyimba Senga Rosette Nakubulwa n'amulabamu talenti y'okuwandiika music n'amubeezaawo ng'awandiika. Kaakati ennyimba nnya nzikumenyedde ne manager zaakola ki? Wabula Angel Sekandi si yagamba abantu nti nze naziwandiika, wabula byatandikirawo manager n'abyogera. Sekandi kwe kukubaawo teepu okwali emyoyo gy'ababi. Lundabe lwa kibuga na biki n'atandika okuyimba adde mu bigere byaliwa byono kulabako esigale ng'egenda mu maaso ng'omuwandiisi naye nga kiri bakyatudde nti yeyakola ki yeyawandiika. Kaakati era bakunnyonnyola nti oluyimba Walumbe Zaaya ekyamazima lwafulumanga mu 93 naye lwayiyizibwa mu 90. Kaakati manager bw'ona ayogera naye oba ndagire noonya abantu obameka mukyala ndagire maama wange mugambe nti mutabani we omugenyi Kiwuwa Smart yagambye nkunoonye. Ajja kugamba nti yayingira mu kibiina mu 1996. Eyo ayingira kulabako 1996. Oluyimba lwatebwa 93. Naye nga luwandiikiddwa mu 90. Kati atawo gwotutavudde. Kati atawo gwotutavudde. Anti y'ensonga lwaki nkugambye nti sooka onoonye oba watya nga baalina enkolagana ey'emabega before ng'otanayingira officially kulabako. Eyo yonna nja kutuukayo esobola okubeerawo kuba bw'ojjanga obeetegereza eno bonna gye bajja baayitako mu bigere by'Abakidoomoole baabeeranga eyo Kyaggwa bano abalengezza endongo bonna ku kyalo musobola okumanya nti noono yegundi oli w'Ekikwayi ono w'Emasaaba Kinnya na Mpindi oba nga muwandikiramu enjawulo kiyinza obutasoboka ate ono yali muto nnyo. Ani Angel? Kubanga Kafeero yafa alina emyaka 36. Oba kitegeera? Kati omuntu eyafa nga wa myaka 36 ate Sekandi muto ku Kafeero. Kitegeeza nti mu biri ebiseera by'emabega kitegeeza nti Kafeero okuggibwa mu kyalo mu mwaka nga gwa 1987 oba 88 osobola okukimanya nti yali wa myaka 17.
oba kale tugambe 16 kati bwabanga Kafeero nga sekandi Kafeero amusinga emyaka tugeze 5 kitegeeza nti ate sekandi yali wa myaka nga 10 nzokuba ali mugezi nga ine kitone kyo kyokuyiya regardless emyaka gyalina omwana w'emyaka 10 kiyinza omukalubiriza okuwandiika ebigambo bwe bityo jukira kiwuwa abantu abakulidde mu byalo tulina ebigambo olulimi lwe twakulanga tuwulira kozi nange n'ebigambo bye nnakulanga mpulira naye nga abalala babiwulira balabanga ekintu omuntu bw'atyo aba yeetaaga kusomwako era edda mu kyalo baagambanga omwana wo ng'akoze kino nnyo mwana oyo tajja kuwangaala ffe twalina omuvubuka yafa ku kyalo eyo ewaffe yafa ali mu P6 naye ffe tugenda okukula ng'ateesa mu miitingi z'ekyalo n'awanika omukono ng'alinga mu kyoku naye bonna baagambanga ono omwana tajja kuwangaala sijja kumwogera linnya akyaliyo yafa dda yafa alinga mu P6 ng'awanika omukono mu miitingi z'ekyalo kati nkugamba nti omuntu akolera bwe bityo n'ab'ekyalo bamuwanuuzaako nti ono omwana bino byakoze byewuunyisa tajja kukola ki tajja kuwangaala kakati nze nnina n'endowooza nti copyright eno gye baataddeko omukono abantu bangi tebaagitegedde oba sinakindi baagisuubiddemu ebintu bingi oba okitegeera abantu we baawulidde copyright eriyo n'omuyimbi eyabaddewo omuwandiisi eyazinya amazina n'agamba obugagga buwedde abantu bangi baagisuubiddemu nti erina kinene nnyo buli omu yagitapuse bubwe kakati ku ntaputa oluusi oba tugeze ey'abayimbi eriyo n'agamba nti copyright keyazze bannange nze ŋŋenda kufa ssente oba okitegeera kakati olw'okuba nti ono owooluganda ayinza okuba nga yawandiikira Kafeero ennyimba ezimu oluyimba olusinga okukubwa mu Uganda yonna ye Walumbe Zaaya kati omuntu ataputa obubi copyright ayinza okugamba nti kati bwe mba nga ninako oba nga ninaanye ku copyright y'oluyimba luno nyinza okuba nga nze ngenda okusinga okufuna ssente eriyo n'abalina endowooza eyo okimanyi kati ng'agamba bwe luba olwange kakati nga waliwo ng'affe ate twategeerako dda nti yamuwandiikirako endala nga inkesi bw'anaaba ayogedde ekyo tetugenda kukola ki nga tuyinza obutakiwakanya eriyo n'abasobola okuba nga bali mu mbeera eyo era ng'eriyo n'abagamba oli tagenda ng'oli yawulira nga atagenda na promotinga music ng'awulira nga ekyawedde eriyo n'abagamba ezange toddamu kuba naye ng'ate copyright bw'ebezze tejjaawo promotion tosobola kufumbira mmere gy'ofumbidde ate ne weekweka tosobola kubanga oli mutunzi wa balubu n'ogenda mu kyalo okutali masannyalaze n'ossaayo edduuka copyright nayo yeetaaga promotion yensonga lwaki edda yaliwo naye nga kasiwukira bw'aba anaafulumya teepu asooka ku radio Uganda n'alanga sebatta aleeta luno n'abayisaamu ne bayimbisaamuuko awo teepu egenda okufuluma n'abagamba ne ku mmande lw'enaafuluma eyo si promotion kitegeeza nti copyright ejja kwetaagako ba promoters oluyimba kyofumbye kijja kwetaaga ku ba promoters oluvannyuma lw'okwepromotinga then olwoka okifunemu kati eriyo n'oli agamba nti bwenkwata Walumbe Zaaya oba nembeera nga mulinako neighboring rights oba waati nja kuba nga nfunira ddala ssente naye endowooza esobola okubeerayo naye nze kyennyinza okugamba muganda wange so gwe nga tonakimugamba gwe okusinziira ku byolowooza nti byebituufu oluyimba yinjo si yaluwandiika okusinziira ku manager Kizito naye ate nkimesala ogwekibira manager yakugambye n'okugamba akubalidde na nnyanga si gwamubuuzizza kubanga nange newembera nze manager
Kafeero naddala ffe guno omulembe gwaffe ogwa .com omujja Kafeero bw'omugyako Walumbe Zaaya n'omugyako Bladina Ndibako yaffe oba otuggyeko kati manage omugezi yenna owa brand you have to fight for that anti kikuzzaayo ku kyenkugambye lwaki emboozi yanze nayiiya Walumbe Zaaya yatandise luvannyuma lwa copyright l'okufuluma bulijjo teriiwo wateekwa okuba ng'eriyo eyakitafusa obubi n'omukyala yayogedde just ng'ayagala bbaawo afune ebimuli afune abeere temumusiimye omusajja tewali atamusiimye enjo sekandi tafunye kyaliza kakati kankugambe kino bwe baali bategeeragana ababiri ffe tetuteekeddwa kumusiima nnyo kubanga ffe tetumanyi byabwe babiri zino parties bbiri omu yafa oba ekitegeera naye omu tasobola kujja kwewozaako kugamba nti nno kyeki kyenkugambye nti twalina enguli gundi ng'alimba nti oli omulala tagenda kusobola kwewozaako anti mukulu kiwaffe ekituluma nti kale nga tumuggyeko Walumbe Zaaya si yaluwandiika ennyimba zonna z'osomye ebbanga golden songs ate naye kennyini alina ennyimba nga naye z'amaanyi naye we tudde eno mwe bannabito nannaffe ba music consumer omusajja temumusiimye ekimala atambula yonna kugamba erinnya lye terisoosowazibwa ng'omu ku basajja abayiiya abawandidde kakati bw'oba olya keeki oyinza obutatenda nnyo agifumbye naye oyinza okutenda obuwoomi bwaki bwayo bwa keeki ebyo bye baateesa ababiri ffe tetukola ki tetubimanyi naye tumusiime kuba tubitegedde tumusiime tutya nkugambye tumusoosowaze tumwagale nga mwagala omugenzi okusinga omulamu temusobola kuba ebintu ebyo mwabikola ne Moze Radio ne Wizo ne muwa radio ebimuli okusinga Wizo ng'ate Wizo akyali mulamu ebyo kati kankugambe ebigambo bino nga sikulimba abantu bangi tebafaanagana era olaba ne bwaba kato ne bwaswa baba banjawulo nnyo okujjako nga bafudde kabenje naye bayiza n'obutafa lunaku lwe lumu naye ng'oluusi bajja ate ne mu kujja kwabwe ate mu balongo bedda tebaazaalibwanga na lunaku lumu okitegeera kisogezakoga nga bayinza okuzaala leero omulewa n'akuwa eddagala n'akugamba olijja wiiki bbiri ozaala ono ebyaddala ne bazaala omwana asooka naye alika naawe mulewa n'akuwa eddagala n'agamba bwe nkulabye oyinza obutasobola kuleeta n'ono ojja kudda oluvannyuma lwa wiiki bbiri naye omuzaale n'amusiba nga basobola okubazaala mu nnaku ezitakwataganye kati nkugambye nti olaba n'abalongo balina bingi nnyo ebibaawula n'ebinkumu byanjawulo naye abafaanagana nnyo bali abantu babiri buli muntu aba ne feva ye talina feva sigamba nti talina naye eyooli eyinza okusinga ku yoono ekyokubiri buli bwe mufaanagana abantu batwala nnyo oli eyasooka bw'owuliriza oluyimba ssaawa y'okuzaawa luyimba lulungi nnyo lw'amaanyi naye Walumbe Zaaya alubikka naye lulina ebigambo bitono oza lwaki alubikka nti luli lwe lwasooka tulabe n'obulamu bwakookoonyo otuwanguzisowani naye luli lulubikka ekirubikkisa luli nti luli lwe lwakola ki era singa essaawa y'okuzaawa ye yasooka Walumbe Zaaya ate singa naye yabikka luno essaawa y'okuzaawa ya enjo era Kizito akyogera manager nga talina n'amukase gambye yatandika n'okukyogera nga ne sekandi takyogerangako okwo siko bayita okusiima omuntu nagamba luno oluyimba gundi ne gundi ye yakola ki ye yaluwandiika ekyokubiri abantu babadde baddira sekandi kiri kye nagaye nti Eriya n'Erisa ng'era bamutwalira ddala nga Kafeero yennyini oba ng'omuntu eyadda mu Kafeero in fact n'olunaku lw'okujjukira Kafeero wewatabaawo sekandi ne bw'abanga abadde tagenda kuyimba bw'abulawo ekivulu ekyo kibanga ekitaggumidde abantu bawulira obwetaavu waakiri bw'okukola ki bw'okumulabako ne bwe yandibadde nga gaayogera ge mazima
yandibadde naye kateeze musi yayogera mukyala we yayogera ebigambo nakugambye omusajja mu nsi waliwo kye bayita next of kin asobola okuba nga nkira Ssebageera Nnyonyi nga Namunya ali ku nju akatambi nze ke nalaba owulira akasooka okusaasaana mwami Enjo yali mabega wa mukyala nga kimanyi eri abakazi ennaku zino nga yategeerera anti kati gwe bw'omugamba nti sirika asirika kubanga akatambi kano kakolebwa waliwo kamera ekitegeeza nti nno sekandi akamanyiiko owange ejjembe oba lubaale lisobola okwogerera mu bbanga lwaki likwata omuntu kakati ono ayinza okuba mumandwa wooli kati bw'aba anyumya emboozi ezo gwogala mukazi we si yayogera ebyo ebyatuukirawo mu 9 yali amulina omukyala ayinza okuba yamunyumizaako nga bobo omukazi kakati bw'omunyumizaako ne muba ne mu katambi k'olimu osaana ebimuli ne muba ne mu katambi k'olimu kiba kitegeeza nti ebintu ebyo byennyini by'onyumya ono byanyumya obirinamu omukono oba mwe just muli biased nti kafeero mwamwagala okusinga Enjo nga ffe tugamba bwe tuti saawa zino tuyinza okwogera bwe tuti saawa zino omuntu alinga agenda okukola ekintu nga kyabulabe eri mukwano gwe we baagala n'ennyo agenda kuba Enjo sekandi kino ekikolebwa kyabulabe nnyo kubanga sekandi kisobola okuleeta obukyayi eri Enjo ku bantu abawagira Paulo Kafeero abataagala mazima agatteko ku bantu abawagira Po Kafeero nze nkugambye ensonga ziyinza nkuwadde n'ensonga lwaki kisoboka okuba nti lwaki avuddeyo mu budde buno okugamba oluyimba entaputa oluusi embi eya copyright naye ng'ate bwe twetegereza abantu abasinga mu generation eyo bayinza okuba tebalina copyright ya nnyimba bazitunda naye teyaggwako teyalinga ya myaka lino tteeka pya litandika kati ligenda kulamula okuva kati so nnyimba z'abakasajja bwe mba nagula ekibanja mu myaka gy'ekinaana ne bankolera n'endagaano ne baleeta amendment bill nga ya kibanja tenzijjaako kiri kye nalina mu 8 bakyatambulira ku ndagaano eri bakasiwukira bakasajja be bananyini ndongo paka okumala emyaka 50 amalala aga okuva kati ebbago weriyitiramu bwegeno ekibuuze ba lawyers nze siri lawyer naye ate nze kyenneebaza Katonda nti nze ndi muntu akola research so tebakuba guddigudde kuwooza nti kyawedde kakati nkuwadde n'endowooza nti kati sekandi saawa zino olw'okuba nti ono Kafeero ye munne asinga yandibadde saawa zino y'omu kuba muprotectinga waliwo oluyimba lwe yayimba ne mutabani wa Kafeero gwe bayita Swaziniga n'agamba nti wamma Swaziniga okoze bulungi okumanya gyendi kuba naweeka nnyo erinnya lya kitammwe so nga nange eno gyendi era ye yanteekayo bwatyo bwe yayimba naliweeka naye ng'ate nange eno gyendi ye yakola ki ye yanteekayo kakati buli lw'oddira oluyimba lw'oli kubanga Kafeero oluyimba lwe olusinga ettutumu walumbeza ate si lulwe wabula oluyimba olusinga ettutumu mu Uganda ye luyimba lwani kakati buli lw'ogamba nti lwange nga gwe oluusi oba obala kino oyinza okwekanga ng'ate gwe mwennyini oli mulabe wa munno namba etya kubanga bano abantu ye gw'ogambira nti luno lwange tetumanyi ndagaano zammwe ekyokubiri ye tagenda kuvaayo agambe nti alimba era nze nayagadde nnyo emboozi ezimu waliwo bye nalabye nga mwogera ne mukyala we ku mukutu ne ŋŋamba nti abo abaliwo abalamu bw'aboogerako abo bajja kwewozaako
nemunanga oli mufu buli kyonamwogerako jja kuba ogamba alimba okitegeera so yandibadde wate omuntu omulala n'atabeera ono munne we baalinga era si munne era mukyala we yayogedde akatambi yayogera ono amuli mabega twayogedde ne Enjo talinawo twayogedde ne mukyala wa Enjo yabadde owange emmandwa bw'erinnya omuntu ku mutwe omuntu oyo si yaba ayogera emmandwa emulinnyo omukulu kiwuuwa ebbanga lyomaze mu industry at least manye engeri gyejja etambula Enjo ebyaddala musajja si wakana yes nolowooza wawe kyaganira okubanga naye asoundinga like okutuuka ku buyiiya bwe kufaanirize musajja mugezi bw'aba yawanika n'oluyimba lwanjagala nyimbira omutanda olwa Ssemakula Misaaki oyo yajja kwewozaako kyo kiri kitya kubanga oyo ajja kwewozaako mulamu ayinza omugamba waluwandiika ddi oyo ye waali okukola ki yawandiika ennyimba nnyanga za Kafeero ne lusomolwako lumu kaakati oyo ye ajja kwewozaako kaakati kimugaana okusawundinga okwenkana Kafeero oba n'okusingawo kale oba n'okusawundinga naye ng'asawundinga kufaananya bintu bingi Paulo Kafeero ageegenya buli wemubeera gwe jangu nga weetegereza sina mu kuyimba kwokka abantu abatera okufaanagana mu bye bakola oli eyasookawo olwo ne bw'aba akikola perfectly abikkono kaakati waliwo music gwe bamuyita hip hop mu Uganda ne bw'oli muyimba n'osuula enjuba osobola okubeerawo erinnya waggulu naye bateeka okukoona ku Rock Giant ne Jane Luzamba naye wali abavubuka be babitandiikiriza kati bw'obanga ogenda kuyimba biragalaga era baragaddi baba bajja kwetika bameya bagundi ba megadi banyama mukulu kiwuuwa waliwo story endala egamba nti Enjo bw'awandika oluyimba Mabirizi aluyimba Mabirizi bw'aluyimba Kafeero naye aluyimba wali owulidde okuyimba lwa Mabirizi siruwulirangako so nga ennyimba z'Amabirizi nzimanyi nnyo sitole yo ntuufu nti Mabirizi aluyimba ne lumulemerera Kafeero ne lumunyumira n'aluyimba yeetonda n'amazzi Mabirizi lwali terusobola kumulemerera okumulemerera okuluwayimba obulungi Mabirizi wali omumanyi kati nze kankunyumizeeko ku sitole y'Amabirizi Mabirizi yali ayimba nnyo waliwo bwe baali bakakola kulabako Mabirizi mu biseera ebyo bwe yafiira kati baali balanze sho ewaffe Ekiyindi nga kuliko Mabirizi Kafeero Ntale baani be baali mu sheeyo kati baba bakagiranga nga batimbye obupande Mabirizi n'afa kati kyensinga okujjukira nti bajjanga nga basazaamu bwe bati n'ekkalaamu awali Mabirizi kipande kuki posita baalina okumenyaziwa nti buli awali posita bamanyibo kakati mmaze kukula nentegeera nti baali bategeeza nti ono taliiwo ab'ennaku zino tebasobola kubuuza nti ono taliiwo ono yafudde tagenda kujja kubanga ne communication yabanga ntono oba kitegeera kakati nga lumulemerera mu ki okuluwoomya yali ayimba nnyo kubanga Mabirizi ne Kafeero enjawulo ziro luyimba ki olwa Mabirizi nosobola owulirako nemuwa ensi nnyimpi genda onoonye ensi nnyimpi waliwo oluyimba lwe yayimba edda baali baluyita simanyi emipiira giri mu kisaawe abazannyi ffe tunaalemwa ennyimba ze nnyingi gwe genda onoonye entambize so gwe okikkiriza nti Mabirizi yayimba kulimba lwa Walumbezaayo siruwulirangako kuba babyogera nnyo nze siruwulirangako wabula nkugambye nti mwami Enjo mumanyi ng'omuwandiisi omulungi nenkumenyera nnya maneja eyali maneja wa Kafeero okuva we yatandika paka lwe yafa naye zaakumenyera ennyimba mmeka
ng'ate terina amukaka kukyogera sekandi takimugambangako. Ekya misa kyo waliwo kiwuliddeko? Nkugambye nti oyo mulamu ajja waliwo kiwuliddeko gwe nga gwe. Enjo mukwano gwange ng'omuntu. Era ne wano we tuli tasobola kunneegaana ne bwalaba olutambi. Tasobola gamba nti kiwuwa si mukwano gwange. Naye bino mbimugamba ng'agamba mukwano gwange. Nti kiri kyo kyayogerako kya bulabe eri ye ekyawalumbezaayo kya bulabe eri ye akole birala. Kubanga ye mwennyini yanafuya munne gwagamba gwayagala ennyo era bamwagala ate naye n'obuwagizi bwe eriyo bo ne bw'onaaba nga oyogera mazima tugeze senti gayogera ge mazima ne bw'oba nga oyogera mazima waliwo amazima agasirikirwa. Olumu Saara ono ow'omu Bayibuli yali agenda ne baalina gye baali nga bagenze ne Ibulayimu. Ibulayimu ye yali bba. Bwe baatuuka eyo olw'okuba baali baagala baweebwe kye baagala. Ibulayimu yagamba Saara, kabaka bw'atubuuza nti gwani osobola obagamba nti oli mwannyinaze. Era mu Bayibuli mulimu nga kabaka amaze otegeera nti ono mukyala wo naga nimba nendyoka nsula ne mukazi wo. Kati eriyo amazima nga mutuufu nga mazima naye nga gasobola okusirikirwa. Sigambye nti byayogera bya mazima. Naye just in case. Ku macha ge mazima. Nga kikedde ku macha kyali kisobola osirikirwa. Kyali kisobola kubanga forward twali tumu appreciate nze. Aba appreciating abe batono. Era twali tumaze okukimanya. Musajja abonereye Masaaba. Embeera gyali muteri wa. Anti kyenkugambye kiri kino. Ffe tetubadde na copyright. Ng'oluyimba w'olufunira w'okubira. Si bwe guli era tebakyatunda compact. Nti oba anaafulumya n'atundawo compact ezo. Kaakati Pokafeero yalina ebintu ebyamuwanga ssente byali bingi. Kyega nti n'abantu tebafaanagana. Stage performance yokka. Baatugambye nti edda ebibiina naddala ebyakadongo kamu ebyakadongo kamu mbu baboosi baatuuliranga nnyo abakozi era nga baboosi babeera bagagga bw'otunuulira kulabako Kafeero yali mugagga bw'otunuulira Matendo Sebatta yali mugagga kati ng'abaya bano aba wansi bo tebaba na kasente utilized. Bwe mugenda ebyokuyimba biringa ekintu ekirala kyonna. Nze natandika okuwagira Man U nga ne ba David Beckham weebali era nalaba enzija ya Cristiano Ronaldo. Saawa zino gemanya agavuga ameka 2 ne Messi. Weewaawo yalina talenti nnene nnyo naye yali talina waayita kuyitimuka nga waliwo Beckham. Okitegeera mwene nnyini abawagira endongo sekandi ne bwanajja wali nga Kafeero waali nga sekandi ne bwajja ng'ayimba okusuula enjuba ng'abantu bamaze okutegeera Kafeero tebasobola namuganya kubaako kyayimba. Kati ate omulembe guno bakuba n'obucupa baba bamugobyewo dda. Kakati oyinza okwekanga oli yalinga tayagala atuulire oba ng'abantu abo tebayagalanga kutuulira naye nga audience yo yennyini emaze okutegeera oli. Mathias Walukagga yali mu kibiina kya Kampala Music Stars ekya Livingstone Kasozi era n'ayimba ennyimba nnyingi biwoobe ku kkubo kanywa mpola obwekitegeera naye okutandika okujja mu bantu yajja mukama we agenze Kasozi yamala kufa bwe kiba nti naye ono Kafeero yafa naye mukyagaana anti tetunnagaana sekandi yaweebwa nnyo weroka nga Kafeero yakafa. Nze akubuulira bino byenjogera nabiraba oba mbimanyi
n'agendanga mu gundi kati abantu bo bamulowooza nti yoli mwennyini kati abafuna budde buteeka kifaananyi kye mu bantu abantu bwe yayimba bwe baawuliranga nti afaananya oli era maako yali nnyo omusaale mu kumutunda omugenzi Maaka Matukumbi balowooza nti oba ne performance n'obuzina buli bunaaba bwe bumu kati bagenda okutuuka eri we bategeera nti nno ebitone byawukana eriyo omuyimbi wa teepu n'omuyimbi wa stage kati bagenda okwekanga ono ye ku teepu mulungi ddala naye wali ku stage kye baagala si kye bakoze eki kye bafunye kati kunga bannayuganda akasajja tukaddiremu omusajja teri atamwagala nkugaye mukwano gwange ng'omuntu nze kino mwagala on your personal level but nze nkyogeranga mukwano gwange abantu bamwagala naye okumwagalira ku level emu n'oli kiyinza obutasoboka akyesonyiwe kubanga oli ye yasooka akyasobola okufuna omukisa akyasobola okufuna omukisa n'atonda ekifaananyi ekijja eri abantu sekandi bwakwata oluyimba n'alufulumya abantu bagambira ddala ono omusajja ayiiya nno naye abamusuubira nti agenda kuzina buli obuzina ku stage abamulindira ku stage nti abasanyuse nga Kafeero ekyo tebakisuubira naye ne music style yammwe eyo yagenda okugenda ewa tetukyabiriko kubanga bw'ogitunuulira era Kafeero nabadde ndaba ku Spotify ng'akwata kyaga mu nnyimba eziri kale anti ezaayitamu ne tuzitegeera nga tetulina kyazikolera ze tubuuliriza naye gwekera ku mateelu woomye nga lwakadonka Kafeero yafa dda emyaka tugenda mwaka giri 19 asingira ddala abayimbi abakayimba emyaka 2 mufu naye asingira ddala abayimbi abakayimba emyaka emeka nanti era bwe yandibadde ennyimba yandizifulumizanga nezikuba ebitola Lord Fred Sebatta waali naye akyasobola okugobagana naffe kimujjawo naye anti ate muzeeyi Fred Sebatta awulirizibwa okusinga abayimbi be mulina baani abamuwuliriza nze malako ne wiki nga siwudde oluyimba lwa Sebatta ate ne mu community mwembeera bozi nga mumuziwulire mu community yo simanyi nsiko mwobeera simanyi nyinza obutamanya mbeera nammwe muno kibi wasibeerako mu gundi anti nze sitambula nga nkuba music omuwulirira mu kisenge olina agamba nti kiwuwa buli wembeera ntambula n'omuzindaalo olinga kyotegeeza nze kyemmanyi ku maleediyo tabaako takubwa ku TV takubwa waliwo music w'abamuzeeyi Sebatta alinga ttaala ne bw'oligisibira mu kibira balengera nti gyeri ofubye omuwaguza naye music anti nkugambye tayiro yakola pusinga tewali luyimba wansi wa njuba nga luyimbiddwa emyaka 2 emabega ne bwe giba 25 nga lukuba okusinga ddole w'omwana oba nga lukuba okusinga baana bange so nga ddole w'omwana agenda mu myaka 30 nze malako n'omwezi basiruwulidde gwe anti yensonga lwaki nkugambye nti simanyi mu nsiko gy'okola ki naye ekizibu okumalako wiiki nga towulidde ekibogina ambogina ekibogina kati nze olwo siruwuliranga nako just muzalaabuzalayi abe bano bazalaabuzalayi nzezo enyimba z'abaana siruwuliranga nako ng'oli ku leediyo ng'oli ku TV ekibogina olwokuwanga kiwulira kiwa matu ne bw'olikeera ku makya n'ogenda n'obuuza muyimbi ki ow'amaanyi ennyo ennaku zino King Saha kaakati ne bw'olikeera ku makya n'ogenda n'obuuza King Saha mumanyi ng'omusajja omwogezi w'amazima gwe genda omubuuze nti oluyimba lwe wayimba emyaka 15 emabega ono daily basis luyimba okusinga ddole w'omwana anti kati mweluli mwalina scarcity ngamba saawa zimu tukinyunyunta ne tusuula eri
Era ogenda obuuze muganda wange Lutalo David nze njogera kuba tajja kuyomba nange Lutalo yetu mulekemu omubuuze nti oluyimba lw'ogundi lwe wayimba omwaka bwe guti lukuba okusinga abaana balubaamu wakati awo kati mutte olwa gundi kitegeeza nti abo abasajja bye baakola ki kati bwe nkuzaayo wali mu mbeera y'okuwandiika nze nkugirawo sitole z'okuwandiika ebibeera mu studio waliwo oluyimba olwafuluma mu 97 nga Livingstone Kasozi afudde lwa Mathias Walukagga nina Mathias mukulu obukulu si kyekintu nze abalenzi b'emirembe gino munsobera omuntu bw'aba afukamira ku mavivi asaba kuwangaala kakati bwe bagamba nti gundi mukulu ate n'onyiiga nnyo mukuze mukkirize nze siwakana buli atayagala myaka agigatte ku nze agikuwe agimpe nempeze gwe bwe wawulira nti nze gye nina mibi nnyo ginswaza nze gimpe kati luyimba kyo lwa 97 kakati oluyimba lwa 97 baluyita Walukagga ndabye Kasozi andeseewo abadde omuyambi wange siruuliranga nako mukama wasazeewo limo ebigambo bingi teyasoma bivuga naye abadde abikiza abaddiguli namusanga mu studio nga ndikodinga akanywa mpola nantuuza nendowooza byenyimbye tasiimye kumba ndabyemu omulamwa kati kyava antwala abijjemu ebivuga apangemu ebyomulembe kuba abadde teyasoma bivuga naye ng'abikiza abaddiguli bwati mwami Walukagga bwe yayimba kakati oluyimba olwo nkulaga nti ate omugenzi Livingstone Kasozi y'omu ku ba-co-writers b'oluyimba olumukungubagira kati ate naye singa abaddewo yandigambye nti mumpe ku copyright y'ekyo yalukungubagira yajabayo bwati bamugamba abayita ng'agenda kufa ayita Kibaya ayita Walukagga bonna abaali mu Kibuuka William abagamba ngenda kufa ebyuma mbibalekedde naye temulina gye mugenda kutambula nga temuyiyiza ki nnyimba Walukagga kyava amugamba nti nze mukama wange nina oluyimba naye mbadde ndutya nga mmanyi luyinza okuba olubi gy'oli n'oluwulira obubi ng'amugamba nyimbiramu ng'atandika kuyimba Walukagga ndabye Kasozi andeseewo biki kati kwe kumulamu wano tewajja kunakuwaza nnyo yimba bwoti wano wandiikawo bwoti bw'oba osobodde genda omubuuze kati kiwuwa emboozi yaabo mpanvu nga tusiibwa tunafuna olunaku olwala tujje tubyongereko wase kandi ebimuli ebimugwana owe n'advise mukyala we siwakanya wawulamu ebimuli ebimusanga ngamba muganda wange Enjo musajja muwandiisi nnyo era nzikiriza nnyo era muwe ekitiibwa ng'omu ku bawandiisi abalungi ennyo ab'obwongo obungi era ffe ng'abali mu kisaawe ekyo ekyakadongo kamu tumuwa ekitiibwa kye era tumumanyi omusajja w'obanga oyagala oluyimba nga lwesibyemu osobola okukubira Enjo oyo mwabo abasajja abo abayimbi b'akadongo kamu abasajja osobola okukubira Enjo era mwangu nnyo okukugamba nti wano wagende bwe wati era kyewuunyisa nnyo munnanga abantu abo abalina literacy omungi balina ebigambo bitono wano mu mbeera za bulijjo naye kiri kyo nkyakiremerako ekyaluli oluyimba nti walumbezaaya nti mudda ajja kulaba kye tumugamba nti ye alinga ate ye mulabe wa mukwano gwe gw'ayagala ennyo era we bafaanagana ennyo bw'ayogera ekifaanana bwe kityo kwoli atagenda kujjayo kwewozaako nziramu nti bw'abanga kino kyogerwa lwa copyright baddemu bagyetegereze nti ne famire y'akasiwukire ejja kuvaayo ekugambe yesi mmwe mwaluwandiika ogambye gwe waluwandiika naye nze nalukola ki alugula era endagaano eriwa balina endagaano bazirinanga zikyaliwo endagaano ateefa bazirinanga
kakati bwebanga ekyo kyekibadde kimusikiriza obanga kyekibadde kibasikiriza okwogera bwe bawummule bamanye nti waliwo n'abalala basobola okugira then ne corporate baleme kugireetinga nnyo kulowooza nti omuntu agenda buli omu okugaggawala kukoze eki kuzze kuwedde kugenda kujja oluvannyuma lwa promotion ow'ekyo kyokola ki kyoyiza oba kyokola n'olwekyo tumu appreciatinga era mwagala nnyo naye amanye nti ne bano abaana abadde bamwagala oba abaana b'omugenzi badde bamulabanga kitaabwe badde bakola ki basobola okugamba munafuyizaamu taata omukoze bwoti okitegeera waliwo n'abantu abagamba nti waliwo ne bali abagamba Kafeero the greatest of all time waliwo abakyogera bwe bati got kakati naabo bwe bawulira ng'ogira bwoti oba musajja wabwe oba omujooga nnyo oba omunafu era nabo bajja kugamba gwe musajja waffe Kafeero bwemujjako walumbeza naddala ffe abaana ba leero ye musajja yekka omuyimbi ategeka ekivu kye bategeka ekibeerawo ku nnaku ze yafa nga tebakiranze nannyo n'osanga abantu abajjudde enkokonjero 8 2 kiraga omukwano kiraga ki sente muzitwala ze mujjayo mwatusuubiza essomero mwatusuubiza eddwaliro nange kuntaana n'abantu entaana basonda nsondo gizimba nange nasuubiza akitosiibula akitosiibula etubaala naye ekyo ekibuuzo kizze gye bali abateeka ekivulo bw'oŋŋamba nti kikyali successful egyo emyaka gyonna for over 15 years naye nga waliwo n'akapande akaali kalaga proposed primary secondary school naye tekibaddewo myaka mingi nnyo niera ate zibantaze nina entaana yennyini abantu be bali sonda entaana okuzimba egaziwa ate wadde oyagadde esondebwa eki ebyo ebintu byemu lwakiteezo entuyoze oli mukwano gw'abantu omuntu okuwa ekirabo tekitegeeza nti oli mwavu famire eremereddwa okuwa muntu okuwa ekirabo tekitegeeza nti nno oli mwavu tukirize famire eremereddwa muki okutuusa kitaabwe ku level eri appreciative ate Kafeero w'amaanyi mu linnya ne bw'otuuka ali ku ntaanaaye teri mufu w'amaanyi siibula teri mufu w'amaanyi Katonda wa kitaawo kyemba kunkuumire amina tubadde n'ekiwuwa James Madi musajja ategeera nnyo industry tujja funa olundi tujje tutaagirwa kuba abeera wala fonnaawo mukama batukuumire bye bye Export TV to the world.